ربنا يفضل امازون اكسبرس عندهم مركان دي ان بوغر جاي ده جاي ده تيوم مود اباوتس تبرك ابان تبالي نوه ابالي نوه ابالي نوه يا بچارا ابالي نوه باتومي دكونيو manyo complaining ne no we simanyo balo akuba ikumpia munywa nyo mwenge abana bachala beno munywa nyo mwenge munku bila nyo nga mutamide munasonywa na ye munku abachala nga basa nga balinga basatu bana buli akubira nga nga bali no we na ye ata omwalo tenkwagala nyo ata bo mujaka anyiga anyiga kukubira kiro kiraba na ye malo simanyo tenkwagala nyo na ye omwalo yo mujara tomukiriza ogama mukama naye nga mbagala nnyo mwebale nnyo mwebale ddala my mother's in UK I love you so much abali mu UK abali mu America Canada I love you so much wherever you are hustling from mbagala nnyo mbagalira ddala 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 abantu b'ebusia mugamba mutya ebusia wala abakyala abampise ha bagambira abali mu busia rwanse eri ayita wata majanji ya bali majanji bakuzala oli muchi muchi baba chiga mubuza muchi agandi abanyakole simani ero acha basaje nakuzina betanira nyo kugiye usaidiza mwezi bagala kufamba Derek ba acha bafuna nyaba kazi simani they are bold chiga okay ah mutasokola Derek ogambo tia tuwida konyo naluanga Rebecca I love you so much mwana mwana mbatumideko dala so simanye nakuzina lwaki abantu abasajja nakuzina abasajja bankubira nyama simu waliwo ne gayi yankubidde yagayi yankubidde ali Kenya omukazi yamubba yakola biki wano n'omuwale yankubidde ali mu kkomera esawe bannange mwali omuwale bidde oza tamuleka shindako bannange mwera bidamanya naye nga yankubidde ng'ali mu kkomera yankubidde kkomera sikyalijjukira bulungi ye naye yankubidde ng'ali mu kkomera nambola ne kapali gyeyagendamu ayaerikawo ente blablabla noza nja muleeta mu sho eddako ng'ayagala bamuyambe others nyina omwami yetogenda mu sho ya leero naye abasajja bagumiikiriza so n'omala emyaka kumi n'okusoba tokwata ku mukazi wo nga mukazi wo musuula naye mu nyumba sebo naye ng'omukazi agamba apana kombya gwesaba emyaka kumi asajja balina ebitima bannaye nze wallahi sikuleka kayemere seconds isatu sikuleka ate kati oba wajja kukola kisi so agundi omwami ono ayina obuzibu nti whereby ne decision gye yakola bannange njagala muwuliriza nnyo decision ze ziri musi muki love sometimes simanyi oba some things we do because of love simanyi because there are things you should do no nga sanza muli mu love na yena mtu uko kwa kanoje chusa because you always decisions is very bold and that decision yoga mambo zekende kumacha uma ngenze bansa zo buseke sidamu kuzala akia wallahi nedda baba mioyo ya love nedda ane wondoka no ngamba simanyo ndisi zaki ata usisola tuko wanai ndoka tari mbogeza kubansa za uba robo sinda kuzala because I have to make my wife happy simanyo ni chief family I hiyo nedda baba ile ndagala mujira mulinonya naweza ile tetisola sisola tuka wao so amani on whatever is happening ye kwa saba neighbor nti bebaloze okutuuka kwekyo bebaloga ne batabani be okubanga bafunyisa abawala abalala embuto okutuuka okuloga mutabani batabani wone bafunyisa abantu abalala embuto okay let's go mu kunyonyola
kw'omwami ono this is what he is saying ebigenda mu maaso mu makage ng'alumiriza banneiba be okubeera nga bamusiranyiza n'okutuuka okusiranya abaana be n'okutuuka okulaba nti nno abaana be bafunyisa abawala balala embuto ng'ate baasoma kugamba lyonna lyonna ddogo n'omukyala okutuuka okunoba n'amumma akaboozi for 10 years lyonna lyonna lyali ddogo lya neighbor. Let's go like this. Kwanza gwani amanyago? Mbanyago sina kuna Thomas. Gwani? Sina huya Thomas. Ukubidewa? Nsinzidewa no. Baitao nina Rusuga. Rusuga? Kulwe. Kulwao? Kulwe buwambo. Salize buwambo. Katinjaga watu tande konyonyo lewe lichimu. Hati mkuru umaru. Nafuna mchala wange. Nga mwana mtu ali miaka nga 16 mchalo ya ina chuguli soro Nende na ye nga mza ama vana 16 nga mwagala nyera netu nengenda ne mwanjule wabwe nebine viku wabwe na netu ukulaki wabwe vile saidi wabwe era bali kuno kuchalo nange nzali wa kuno kuchalo akati bebya gwebyo nifutandika amaka ne nkola nnyo ne nzija ne ngula abantu wano kubanga uwe babeerose ova waggulu eri then nokkirako wano wakyemmanga we wange tubeera naye ne tuwatanya ne mpatanya nnyo ne mumanyi njagala nnyo ebirungi ndi musajja muzimbi ne nzimba ennyumba yange ng'etegeerekekako kakati nenzija ntawanyizibwa amaluga abantu abawe abenjawulo bazze bandugaluga naye nga mbalwanyisa nenkola ki ebyo nembejjako ne bakulanga nyumba okubanga gwoyina ennyumba esinga obulungi kitundu kati ate nga nzaaliddwa kuno nkulidde kuno nsomedde kuno mpasizza kuno eyo nayo kizibu nakizuula oluvannyuma ekyo kizibu nakyo kizibu nnyo kolera ebintu ku kitundu ky'okuliddeko ky'ozaalibwako nakizuula oluvannyuma kati neyibba yanfuukidde akagatto akayinja mu ngatto yannemeddeko annemeddeko neyibba nga tannasenga wano nali nakolera mukyala wange edduuka nga ddene bulungi nga lirabika bulungi ng'era tutunda olunaku nga tusobola okufunayo 10-15 bw'otyo neyibba bwe yatuliraana tetwaddamu kukola yadde 10 nengamba kiki nibwe bwe bayitaana entambula bamuyita na kitende ne bawe kiye kizito soba yani kizito ate naye yeddirango yasengako busenzi ba eno bukojja wa bwa mukazi bukojja bwa muwala yasenga eno kukyalo jyalo omusajja era tazaalibwa kuno azaalibwa kakiwenda kakati munnange nga duuka lyaffe linyirira nga lirabika bulungi nnyo naye okuva neibalo yasenga na nnyinaana ebintu byonna byatandika okugosoobana abaali bakamula obutunda nga musobola otunda obutunda obwa 1,000 buli lunaku batandika otunda bwa 10,000 oluusi buganye ne mubuyiwa nengamba ye kiki abwo obundaazi nga budiva ne bumala naku 2-3 bwali butambulirawo kwenta bwe ntambulako nga bangamba nti ha neyibba nga tulaba bateere eddagala mu kyoto ebiseera ebyo nali sina bazimba ffumbiro nga ndi mudizimba buzimbi naye nga terinnaggwa ne ndisatirira mangu nnyo ne mbikkako ebibaati era saalikomerera ne mbikkako obisi omusawo nga yabagamba nti no neyibba ateeka eddagala mu kyoto mwafumbisanga nku bafumbisanga nku ng'olubwa okuggula okuggalawo ye nga akola ki olubwa okuvaawo twabikangako bubisi twali nga tufumbira bweru nga yajja ateeka eddagala mu kyoto ng'omusawo yabagamba ebyo kakati munnange nga ngamba ye tukoze tutya nga nsatirira tufumbiro nga ndibiteekawo awo era tegama nga enkyukakyuka ng'ebeerawo kwentonotono entonotono bwe yakiraba nti friji yetuyinula nga naye agula friji
Na hiyo ina duka. Eee, na hiyo ina duka. Eee, duka ndoza uwebulwa di, obusingo muruma. Kati nechirala, mchala wange mbira jaba davira munga, labi kaburungi mkazo wanga ya mbala. Iranga buli mukolo ogubera kuchalo balino mwita. Mm-hmm, kati soka tuda kuchet dogo. Aha, kakati munange. Nga banvumula vumula ko nga wabira wabiti ukachuka bwe hira banga waluwe njawulo nga tandi kango tumu akataba obutabani bwe buno obutoddala nga buli kumacha nga buli nokeza nusu chukumi ewaffe buli kumacha deire keza chukumi na chikasuka uwa na chikolaji nga chireta atumu omwana najja nagula wachiri sweet ne nga chituletende ngalwachi mwete muga na urede mwale mwumanyi na hivyo mwate mwate omukazi chukuro ya line aline mpaka ngabo ne muga masente zo zilaba si sente zo tozi kuata paka lunako lumu mwia ziku nganyanga na ziteka wali na gana nabi mukasu kila na muga na temuda mu kugula wange kunde teranga nusu chukumi kukuli kumachia temuda angamu na haba guba by that time mbuba alite wana kukula duka ngabalirina ateranga nebya omwana nebya zogula iranga nabo babirina kubanga nabuza ngo mwana mwe wamwe te mwina sweeti kijali lwaki mama wamwe abakezo bakumwa na chikumi fa kugamba mugende mugulao mwa mutwale iyo zisente mugule kati nsirika echava mwe duka nirigena ngali serengera mpola ngaba kasema te bacha jabaita obuyisi bagula uwe line na asimbia line uwo kamalo kamazi up to now duka nilisi kati mbuna basawe mwagenda anga kolo achi tibaba fumura si mkugambie ntambude nyono nye sende kumakazi uwe nyo mkazi anemerete ye mwalimu mwatuli deko kengeja na iba na wae china na china na china mwatuli kati uwechajira ukaka kasanti ya chukola uwali lunakuru munga abana basawa genda kuruzi atinga kyavaba gamba abana be kyavaba gamba abange temukubanga tu nga baganda bali abana abakuru bagamba buganda bwabo buto temukwatanga kubowa abana biwa kuteko bali nebisirani temutuvire twagana kugenda kubala sente zaffe kyavaba gamba abana bwe bali nebisirani ntabange bali nebisirani nengi magamba ne era no tutano nduba bamanyi nnyo ne bayomba ne mukyala wange kati we bamalo okuyomba kyava mugamba kakati zaabike mukyala wali agamba mukyala wo kati zaabike kati okuvuulu tetufunanga kabembekereza yadde okugamba nti wano tetuyombye kuwadde olunaku olumbu bwe luti gwene mukyala wo yomba gwene neiba oba gwene mukyala wo nze ne mukyala wange obadde nga tujja tuyomba buli lunaku bwe tuyomba bwe tulwana tuyomba naye nga tekyali nga we mabega yonna ngolo kye kibayombya kye kibalwanya busongasonga butinyiki nyo bwikisiru muva ku kasonga katono muyinza okubanga ajja n'atula wano ne munyumya muba munyumya emboozi nga agenda okuwulira nga ali mu kuvuma mugamba kati atunvumira ki ne mutabuka nga buli kaseera naye nga bwotambula nze ntambude ku basawa bawera bataano naye nga bangamba omuntu naye nga buli ddagala libakwa terikola naye nga bakugamba abo bali bakazi babiri oyo ne muganda we ne bawa ne banenedeko bakoze buli kasasi nze nakwatako ne ku mayembe baletako ku mayembe wano nenga kwata n'omusawo namugye ukoma nsimbi najja nakwata amayembe ne boogera nti soba tujja mutukula era yatuleeta yina kitende joyisi nga oyo yennyini era yina kitende joyisi yatujja mutukula baatuleeta wano kukola tumaze wano emyaka musanvu baatugula miliyoni bbiri ne batusalira embuzi bbiri embatakabuzi bbiri n'endiga bbiri baatuleeta wano kubatabangula era mumanyi nti bwe kimbadde mutegeka okukola nga tukimanyi nga mayembe wegeogera nga gwegagamba yagagamba fe bulunaku olukya ku nsi baadde batusalira enkoko enjeru ate nga bwe kiba bwe kito kituufu kubanga enkoko enjeru siri ewaabwe ekyo nakikkiriza
balonda nye nkoke njero ezo nkoke njero ziba denga ziri wabo kama wabu kamaji katubuzi wuchichi kakati wechavu demu mchala wange nanja bugida naugenda yanova kati wikisi zigena musatu yanova kuchu kunova agamba muvuma mukuba ebibwe bityo sokanga ate wewunye muyombi nnyo naye nga ngumikiriza obuyombi bwe okuvira ddala emabega yonna oli omukazi tebamutankuula era omukazi tebakola ki wakwegendereza naye mbadde mugumikiriza byonna nga nabigumira obutaswala nti kubeera nti owuula n'okukuza abaana bo abaana bonna mbadde muzaddemu abaana mukaaga tano bangako kati bwe yanobye n'agendawo nadde waabwe na yazimba nadde waabwe era namubuuza kiki ekikuzimbya amaka yazimba yamaka amalala waliwo yazimbawo zulumu zisatu namubuuza lwaki mweyanobedde oyo gw'olaba baamukulukusaako ekikulukuto kya myezi mukaaga ezo zonna ssente zange ne zigenda nga lwagenda mu ddwaliro atwala emitwalo kkumi ani yamwekulukusa ekikulukuto abo bennyini yawonera mu kiganda ku mitwalo ena ematuggaawo nankoze kasasiro mungi kakati nze kyenjagala osobola okubuuza edduuka lyaggwaawo edduuka lyaggwaawo era waliwo yagenda mulimu ki nze ndi musajja muzimbi kakati ab'omukyala bo bagamba ki sofa talina nyumba nganda kubanga omaama yafa taata yafa alina baganda be ate muganda we ali omukono ku kyalo kati abalala bali mu tawuni anti era bakumanya oli muko bamanyi oyina batuukira n'obagamba omukyala yavaawo waka nabakubira essimu kati bo ne baŋŋamba nti teyabagambako naye ng'ensongasonga bajja bazza baziwulira kakati bo mu kwogera bo bagamba mbu ate nabo bennyini n'omutya nti bamutya mukambwe muzibu mukambwe kati bamutya era tebamutya tabeewa nnyo ezo ensonga tuzituddemukko emabega ne senga ne muganda waabwe ne mukulu waabwe nga gw'okimanyi nti mmaze emyaka mwenda okumanya mugumiikiriza nga bamunkyayisa nga tanjagala era nga sibeera naye mu nsonga z'omukwano emyaka mwenda nga temwegatta ddala naye nga waali awaka last born wa myaka emeka alina emyaka kumi n'ebiri era ali mu P6 naye nakoma okubeera naye ngaali infact ngaalina myaka ebiri nga tanatandika na kusoma lekana kakati nga mbuuza kati njagala twogerezeganye amazima mwembi muli bantu bakulu emyaka mwenda nga gwe talinaako mukazi mulala ebbali gwegatta naye aha kati nzija nasooka nenkigumiikiriza okumala emyaka nga etaano emyaka etaano nga tolina nga tewegatta na muntu yenna amazima ga Katonda nze nali njagala mukazi wange nnyo nga simanyi nti n'omuntu asobola okukiitinga omuntu naye natuuka n'entendewalirwa neŋŋamba kanfuneyo omukazi nenfunayo naye era saamumulaga era avudde wano nga talabye ku mukazi wange n'omu bw'ati kati omukazi wamupangisiriza gwe wafuna ebbali wamupangisirizawo samupangisiriza aliwuwe yeyombekera nakyeyombekedde aliwuwe business woman ogendayo bugenzi paka nakati nakati ye tomuzaalanga egyo emyaka gyonna gy'omaze naye kati lafayo tomuzaalangamu mwana tolina mwana ebbali owuliriza ebigambo bino nagenda oba nenjira oba nsobi oba si nsobi oba onone nnyo simanyi naye ku njagala gye nali njagala mukyala wange
namuzala mu abana mukaga katonda be yampa be nalinjagala kyenkana bana lyagala abana nga ba kyenkanyi basatu bawalenzi basatu bawala mayanga babiri basatu bale basatu balenzi basatu bawala nenenda nenekomya neba nogena neba kusala enseke aha nengamba because inze nzalidwa mu mbeera nkulidde mu mbeera enzibu twazalibwa abaana basatu naye nga tuli beebweru webweru w'obufumbu bwa kitaffe naye nga baganda bange balaje bali abeebweru tuli abaana nga kumi na babiri abeebweru n'awaka waliwo rafuli abaana bonna bali abiri mu bataano naye akati mu mbonaabona gye mbonyebonye nze nga nze ku lwange okubeerawo n'abaana bange nali saagala nnyo kubeera nti nzaala ebweru ne ngamba kanzaale mu mukyala wange ono omu tukuze abaana bano engeri gye twefuna nga tukyali bato ffenna tubeere mu mbeera eyeeyagaza nga n'abaana batambulidde mu mbeera ennungi basomyeko era sofa mba ngezezaako bbaweerera kati kankuye okumanya nti omukazi ono musiraanyi aba baana bola ababiri abakulu abalenzi babiri omukazi wo oba neiba neiba abalenzi ababiri abakulu batula batandika basoma PCP 7 senior 4 senior 6 naye olwali okutuula mu vaka ya senior 6 bombi mu wiiki emu bweti mu wiiki emu wano wentudde wemujogerera bino wewajja omuwala ne maama we nga bagamba ono yafunisizza ono olubuto mu wiiki emu mu vaka ya senior 6 ekyo nekibeera awo mbe omutabani wo yafunyisa omuwala olubuto mutabani we wavaka wa senior 6 nga ali mu vaka ya senior 6 ate nga kyali kituufu kyali kituufu nga mutabani we alina emyaka emeka mutabani wange by then alina emyaka ndowooza nga kumi na mwenda oba we watyawo tebamukwata batusonyiwa ngeri gye bali bonna nti baali ba kukyalo batumanyi embeera zaffe ba eneeyisa simbi ate netweyama tujja kukola ki tujja kujjanjaba omwana kati omwana yazaala n'omuzukulu waali mulenzi mukulu asoma omutabani yaddayo ku ssomero ate nzija nga ngenda mbaale nga nkuzimba bwe ngenda ozimba oluwaise ndowooza omwezi nga gumu kigenda mu ebiri mba ndi awo ng'era omulenzi amuddako nga naye akoze ekintu kye kimu nga naye afunyisizza omuwala olubuto era nayo chansi yankwata era naye tebamusiba ngayo wa myaka emikolo ye era naye ndowooza tasingako mu n'ekinene nnyo kubanga twaboosera mu kusookera ddala kati ndowooza ayinza okuba musinga omwaka nga gumu n'ekitundu abaana wali obeerana balina eddembe lingi wali nga tebakola nga batayaya butayaya awo oba abaana baali basoma nga abawala be bafunyisa embuto bakukyala nabo basoma era nabo basoma nabo baali basoma nabo kakati naye ate mu different schools kubanga tebaali mu ssomero lye limu batabani bo baali tebaali mu ssomero lye limu oba abawala tebetaali mu ssomero lye limu abawala n'abalenzi baali mu ssomero lye limu naye nga abalenzi tebali mu ssomero lye limu akati ekyo nekibeera awo nengamba omutabani bwobanga bwebityo bibize nga byemusazeewo okunsasula kale ne bagamba taata tusonyiwe ebikibikibiki nga batuuka kuzaala nga ndabirira nga bansuulira abaana nga bansuulira abakazi oyo omukazi omuvubuka nga adduka agenda kasanga ti ng'agenda agenza okunoonya mulimu kati bwafuna omulimu agufuna ku kizimbe kya tekino waliwo omuyindi yamuwa omulimu nga ta supplyinga ddagala mu pharmacies ng'amugoya na piki ng'amuwa ssente oba zalinga mitwala bimu etaano n'allowance kati ebbanga olyetoloola lyali lya nga lya mwaka kyava mugamba ngenda kukuleeterawo omuvubuka omulala naye omutraininge omulage ebifo byemuteekamu eddagala naye tumugulire piki nti ye one day nga bagenda ekamoja batukeeka mutya nga mugamba beera wano kanyingize eddagala mu ddwaliro nga mutabani we yagamba beera wano nyingize eddagala bwayingiza eddagala ono omuvubuka yakwata piki ng'ayingira kkubo kolas ng'emotoka emukuba emotoka bwemukuba
teyafa nga piki yomindi yonesa nawo kati mutabani wange akuba ku kampuni nga abagamba bannange ono afunye akabenje mukubye ekinewe ekibinga bwe mbikunyonyedde nga bamubugamba epiki weri nti nedde weddewo bamubuuza ekintu kimu obanja sente mmeka nti mmanja bwe ziti nga bamusasula ng'avaayo bw'avaayo nadde ekasanga ti ng'asirika nga wayite wiiki nga nkubira ngamba taata na David newe timeri bitintiye nga ngambuuza nti naye nagenze gye nsabira mu overnight ne pastor nannondayo nangamba nti ebizibu ebyakutuuseeko wabirabye ntiye akabenja kagudde wakalabye ntiye akabenja ako tekabadde kamwana oli kabadde kako ewiiki ewedde nabayita mbasabire ne mugaana okuvaayo ne mukwano gwo bo tebategeera nti bagamba bo kakati nkyava abagamba naye ebintu bino ebizibu bino omanyi kwebiva nti nedda omanyi ekikuganya okugenda ebweru nti nedda kakati kankubuulire mu kyalo gy'obeera gye bakuzaala nti ye waliwo omukyala bakola omulimu gwe gumu ne maama wo omukyala oyo muddugavu y'abakola ebintu bino aludde avudde mabega nga abibakola kati mukyalo oyo yaloga n'abatabani bo bafunyisa abawala embuda no kati ekyo kiyinza okuba nga kati okirabanga nti ekitasoboka naye okuba kuyita kusiraanya bw'osiraanya omuntu buli kimu kisoboka kati ekirala nga ategeka genda bweru ogenda ebweru taata wange baalya sente zange nga yafuna bafere nga bamufera nga milioni zange satu zigenda tebeeza nondobawo ataano nsanvu bw'otyo okubala nga milioni satu ziganye nga wayita omwaka ebyo nga mbisoka mbifiisa nga wayita omwaka nga akomawo nga ngamba taata njagala genda bweru nga mugamba nkubuulira okujjako ngaolesi kampuni yennyini manaja wa kampuni najja wano nisobola kuddamu okukwata kikumi kyange ne nkibawo nga akufuna manaja wa kampuni ng'ajja amuleeta wa bw'ajja nga tukola akalagaana biki nga mbawaako miliyoni emu n'ekitundu zaali miliyoni nnya nga agenda akola bintu ng'atandika bigobako ebintu ntebeza baatwalanga ne batwala naye nga ye tagenda ne batwala nga buli lunaku bamusuubiza nti ogenda ku sande olutuka nga tagenze paka we nagendako ewa sheeke lumu sheeke n'angamba nti ebintu bino nga bizibu birimu omukyala yabatambulirako naye kamugezeeko sheeke ng'amuwa ddagala ng'anaaba ng'amulombera dduwa amugamba naye wiiki eno ajja kgenda ng'anaaba bwe yamala okunaaba lwali ku sande nalaba nga bamukubira ssimu ng'asimbula ne bwe yagenda eyo era sitiru teyakerera ng'aweereza sente mukwano gwe bamugulira ettaka amugulire poloti miliyoni munaana poloti bwe yagenda eyo yagula oli yagula oba yagula bifaanana bitya simanyi batandika kutudingisa sente bazitutte ne poloti egaaniddeyo kati muzoyinze kanzire wali nkubuuze kino okwekomya okuzaala mwakiteesaako ne mukyalawo twakiteesaako naye yeekomye okuzaala ate ye nze naye yeri yeekomezaaki nze neekomye anti mbuuza ye yennyini yeyali agenda kati bwe yali agenda okumukomya kyava agamba naye buli kimu kinaatuukanga ku nze asijja kgenda genda bwe buli kimu kinaatuukanga kuye kikyotegeeza mbu ebyokuzaala abunyebonye n'okuzaala biki kati ate ng'atya naye ogenda ku musala kati kyenva mugamba nze ku lw'obulungi bw'amaka kale kangende kubanga nze n'abaana nange kennyini abaana abangi sibaagala sibasobola sina busobozi bwabwe tobaagala sikuba butabaagala naye sirina busobozi kwegamba toyagala kwongerako aha sina busobozi bujja kwongera kubabeeza ate nga njagala nga bali mu mbeera nnungi kati mukyala oyo alina emyaka emeka bayinawo alinka myaka nga ana mu esatu awo ana mu ebiri
ayinza okuba takyazaala. Kyasobola ati kati watyanga atuuse kiseera n'ayagala okweyongerako. Ye yennyini yasookera ddala okuttamu ekiyitibwa abaana n'abo abaana omukaaga kwali kuwalaza mpaka ye yali yagala nakoma ku baana bana. Kakati muzee tudde wali bwa kugaana okuddamu okwegatta naye okumala egyo emyaka gyonna yeekwasanga nsonga ki? Ekyamazima ye agamba muvuma kati nende mbuuza okuva emabega twali nga tetutabuka. By that time naiba yali ajja we mwali mwako ebyo na bigenze okubeerawo nga yajja dda era kankubulire naiba olwatuuka bwe pa mu kafo kano kaalimu embeera ndooza waita omwezi nga gumu netandika okukyuka naye ng'ate si nze mukaaba nzekka niba avudde waggulu wali bamukaaba n'olwaleera waliwo amaka agafaanana nga agange era naye gamuvubuka vubuka bwati era na gamukaaba agakola ebintu bye bimu. Nze kyentunuulira omukyalo ono because emyaka egyo gy'oyogerako si mwaka gumu sebiri sesatu nga musula ku kitanda kyekimu obuli twali twabwawula nga mweyo nga nsula wansi nga ye asula ku kitanda naye ng'agamba ki because at least omuntu ne bwabanga obadde ogamba mbugundi wanyiizizza tosobola kunyiigira mwaka gumu ebiri esatu ena etaano kugambye natuuka n'omugasta ne mugamba bwe mba nga nkunyiizizza nsaba kunsonyiwa ensooka ngula bulenda kuba yali tagirina akamuza buti bugundi busengejja ne mugulya bulenda eyo nengireeta teyansonyiwa nenzirako nenkwata emitwalo kumi n'etaano ne mugulira olugoye teyansonyiwa kati nenevu ye nga agamba wakola nsobi ki exactly kinjagala okumanya muvuma muvuma just okuvuma omuntu egyo emyaka ogimanyi ate nno nga ye yebbwa omanye bbwa kakati ye muzee kwegyo emyaka gyeyamala nga muli mu mbeera eyo yeyako egundi tewawulirako mbu oba ayina omuntu because naye mukyala ate ayina omusaayi tewawulirako mbu ayina omuntu gw'ayagala. Kakati ebintu ebyo omanyi buli kimu ki buli kimu kijja nekivaawo okusinziira buli omu asobola okwogera kyakoze eki kyawulidde oba kyalabye. Bagambo ekitta omulabi alaba naye kimutakola ki kwongeramu. Kakati nga bajja bangamba alina akasajja akayagala ekali eyo mmange eyo nti ye nsuula nkesi nsuula nkesi nsuula nkesi enkesi tezaakwasa bangamba ye kiki nga ngenda nebuuzabuuzaako ku basawo abasawo buli bwebuuza agamba talina musajja bo bamulaba talina musajja gwayagala kati nenebuuza kiki naye ngeri omulaba mbe nga gundi esawa zonna abeera waka oba tatambula takola ki yasooka nga kati n'abeera waka kati we twayombanga ennyo kyavaamu n'atandika okuyiga okutambulako n'avaawo n'agendanga naye ate yaŋŋambanga bw'obanga owulira nti oyagala okakasa nti sirina musajja oba nti wendi ekifo kye ndi nsanga wali ewali omukwano gwe ali awo weyatuulanga kakati n'akomawo n'ayingira essaawa nnya ttaano bw'ati ne mugamba naye nga kisusse kiki ate ne mugamba kati naŋŋamba kati we tunaabeera nkuyumba buyumbi kati lwaki sesegula sikuviira n'entambula n'envaawo kati olunaku lwe mwaddiŋŋana n'addamu okukkiriza wakola otya teyakkirizaako era avuddewo teyakkiriza avuddewo takkiriza kati muzeeyi gwe ki kati ate nga bo ate ye bwe yatambulako bamugamba ebigambo bino najja n'abinyumiza nti kituufu banaiba bakuroga era bakusiraanyiza
na ye nempewo olinempewo ya sengawo ete kukiriza kubana musajja nti sengawo bwebamubulamu erinnya yesolo minachiguli na amubuuza omusawo nti olowooza lwaki abaana bebatuma amannya ga solo minachiguli bafudde abawera abasatu oba abana namuga asabange abayi waabwe kati ate mpewo gwetakkiriza okubeera na musajja lwaki yakufumbirwa ate n'azaala abaana anti nange kyembuuza nti lwaki empewo empewo ejja akadiye emugaana okwebaakadiye lwaki ekintu ekyo nkyebuuza nnyo nti lwaki empewo ebbulukusa ebiseera bino ng'emabega yonna tuzadde abaana weebali era ng'abadde nga waali kakati gwe kiki ekimukwagaza omuntu kufumbira baana because tosobola kungamba nno abadde mukazi wange naye nga kati temwegatta kyekikuuma obufumbo gwe kiki ekimukwagaza ekimunjagaza ekisookera ddala sirina budde bugenda kubeera waka wano kulabirira baana kubafumbira ntambula oluusi ne ngenda safaali ekyokubiri ekitiibwa kya wakati wange kifwa erinnya ly'obuwulu liba lya nnyingira lwaki towasa ekyokusatu because ono tagenda kuwasanyo anti wulira neekomya kati ngenda kubeera na mwana waani anti osobola okufunayo mukazi era nga naye mukulanye nga mwena mukulanye nga naye tagenda kuteeka kubyokuza gw'olina kati akupeeka ayagala zaala alwa naye anti kati nze ate si bye njagala anti alina abaana be gw'olina kati yalina alina abaana naye si bye akimanyi nti no gw'owekomya wamugambatakimanyi takimanyi asuubira ogwo asuubira gwe okumuzaala era yaawulira ayagala mwana naye nze ate siyagala era sisuubira era sirina suubi kati nina n'ekirala kyembadde sikugambye nti abantu bano oneiga okumanya naye mubi nga ngenda ngula ente yange bwe yalaba ndeese ente yali nnya na ntoototo waayita ewiikisi nga bbiri naye n'aleeta naye n'agula nyama nga nnunda nte ng'ekula ente nga ngiwakisa naleeta omusawo n'agiwakisa ente eggwako liba liweza emyezi ena ng'ente enyirira nga nnungi ng'emanyi okutula n'edduka n'ebuuka mu kikomera n'edduka n'egenda kati ne bagyetegereza looza kyabayisa bubi nnyo ente waayita nalaba kulwala yalwala obulwadde saabutegeera ente olubuto ne luvaamu egwa wali nga mpita musawo ng'agyoza munda ente ng'eddamu ng'esala nawakisa ente emirundi musanvu neegaana okuwaka nengitwala ku nnume emirundi esatu neegaana nengitunda ebampa miliyoni ssatu nenyongerako emitwalo ana nengenda ndeeta ente endala nga nayo nnene nnungi nnyo ente nalunda ente nempakisa ente naye ng'ekoma gwa kusala kati lwendabira ddala nti abantu bano babi olunaku lwe naleeta ente eno ey'okubiri lwe lunaku lwe nakwatirayo omusajja ng'ava mu kiraalo kyange kati mukikomera kikomera sinali sikirina nga kizimba biwaguwagu kati nga naye basobola okuyingira ewuwo nga temumanyi emmanju yayitanga mmanju kakati omusajja oyo nfubutuka bwe nti nzija kudinisa infact nava na mutulo mu kiro nali ndoota nimutawamuka nenzija kudinisa ndaba omusajja mumanyi musajja bano bano abatamivu bakuno naye ng'ategeera alina n'omukazi nga abuuka ajja wano mu lugya bamwita kyakabaale nga atambula agenda kyenva nzijingulayo dinisa naye mugaa kyakabaale kiki ky'ova okukola mu kiraalo kyange ente yange singa ebaako ekizibu kyonna ggwe naye nga neekaza bwekaza naye era ente yagaana okuwaka era siina kye namukola n'ogitunda ate nengitunda era ate nagitunda mu loosi yennyini nagigula busatu ana nagitunda miliyoni bbiri mu emitwalo abiri
Lwacho wajitunda raisi. Atenga wajigula ba. Buligozi gamba okuzikuwa. Dulia liye nyiri la nyo. Wena jitundi rangekozi. Ngati wachi aliasugula kuwa. Singaba sawa wakugamba lwachi tezu waka. Gana kugamba chi. Bageza ako chone chisoboka. Nishigine vigana. Ate, oyo msajja. Sigwe wegunujo gwali kusose. Mbogo mnundi gwali gwakubiri, gwakusatu. Kati oroku batu walinga bino bino butu yomba tumi nzoku mali nako bili saku tekuogela na mchalawani. Kati yeti ogo eze mirundi ya bili. Na manyako gwakubiri. Ogo gwasoka te ya gungamba. Mbu ya muku watire ya musange manjwe yosaa mkaga. Nga mchalawani hava mkabu yonji. Hava mbuza oya galachi. Ndabi kambuze mbuze bansonji we mbuze. Ate nga bamu ogwo kubiri yajja sawa munana chavaita abeno mukaloboza akatono abeno kati mchala wange chava uyo na mugambo ya garashi bampeyo munyo tagula waffe misana ayitawo bisi nage anagula wali wanaiba kati ateche nasemba yo kuulira nti oyo transporter wa dagala kuno ngamba kale sina chakula kakati mama buchanga agenda jali omanyiyo manyiyo walio genze oku no mugamba mama tudu kumao buchibichi ya kugamba atia okusinzira kumbela jemo manyimu mchano mweta ambara mutia mkazi gabade na yebange rio nane nane no mwewa kana emu vuliri ne mukolo mkwano ne muzalaba abana bonna mukama wange nkubulire waliwo mukazi goyingirira no gamanti ha ono mukazi kangende mwangu nayo oliwo mukazi ayinzo kuvumira awo nakuswaza swaza mu bantu ante era kati ebanga li mumaze mwamanyigana kati ebanga kati je yakagenda siri edene nnyo kasoke mu obudde usanga wali bakakanye ndi nsobolo genda yo abana bo bagamba ki abakulu abana abakulu boba okuva emabega nti badde badze bawuli akuyomba yomba bagamba mwaukane kuva muyinza okwetta abana nga baba supporting mwaukane naye kati atengo ono omuto yagamba togenda kati senge ekyamazima se bakomawo emmene nate ne badda mu byokufumba emmere kati nze muzeyo oyagala nkuyambe ntya mbadde nja nsaba kumanya kubanga nkoye omukyalo ono antagaziza nnyo nsaba kumanya omukyalo ono kiki kye namukola ekindo zezo tuuka ku seeri kati bwanga ngoje bino byonna byonna bino byonna yentabwe yekweva n'abaana oyinayo okw'obuzibu obulala nze nga nze sirina buzibu n'olunaku n'olumu ebyenfuna bikiki byonna byonna biri bulungi ebyenfuna emirimu gyange gitambula bulungi ne lwaki kati edduuka lyagwa nze ejange emirimu kubanga omukazi edduuka lya mbadde nalimu wange era yalikolamu gwe lwaki edduuka lyagwa lwaki omukazi ono baba balo lwaki n'emirimu tagisiranya nga bwe yasiranya ejange emirimu ejange nze nga nze nkubuulira mazima nze omukazi eyansala eddagala yali munyuli n'okufa yafa era nze yanneerijja muko naye yagenda okulaba nga nze tansobola nze bangezezaako okunzita ku lwa mirimu egyo naye baana be balugwamu benkozesa omukazi yafa yafa teyaleka musika twaddayo ke mabega ke eri naye nga waggale wazibu wonna netukivaako lwaki kati mwengabo okukya temukungaana kunga mugambye omukazi ta omukazi atajojo byaggwe mwegweka kati nga abekyalo babaani ne bakungana mukungaanako oba chairman oba ki otandika otya nti nzize kuba lukiiko kubanga onandoga kankubulie waliwo omuntu akutulugunyaye lwaki totunda n'ovaawo n'omusegulira sijja kutundawo abantu wange njagalawo ate ye kye kigendererwa kye kati njagala sagala kulwana mulage nti ndi munafu gyali nja kubeerawo wakiri ngenda zimba ekikomera tugenda kikolako ekyo kyo kyangu era bulo
echo chonsa bie changu nyo naeze chisingo kunuma ntu kubera kati nga mama alieri anti kati singa simanyi nange solutioni jenyinza kola kukumi yao mchala wangi simanyi kubanga baka baba demu mzada baba na baya mtu mwino kubanga mu at least mwe manyi nga msolo nga ne baba kuyomba nga mwa yomba da babili mune kutacha ina chomwa mune nechimuluma nange che mngamba nti uwe kubanga agama nti mvuma mvumirero atenga wewe nye no yewe yinyini ya singu kumvuma no kumikiriza winzo kubela wana kumvumire sawa namba na ingo sirise katategu chodamu chechive chivi ensobi zivira umaka ensobi zivira umaka na hicho gama nti ensobi zivira taina yoko mkwano gwe gosolo tuke no mvuno yogira na hii echa mazima mkwano gwe simu manyi nge na hii okay what can I say walo program wezigwa no uliranga toina chigambo chilala cha kuongereza ako na ye chengendo gama no there are decisions we make in life sima nyinge ya chikola mna ye mwili bantu bakulu sagara nyo babu ulivira ate siri mu position ya babu ulira because siwa sanga kwa kati sina siri sapo sina wensobola kujia nemba gama no gufumbo gumiro gufumbo bla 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 neda na ye chesobola baga amba chilichini nti any person akugamba okwechusa nakugamba nti nze njagala omusaba omugundi omukazi nga aine bere dene likomeri kati gendo okolesa jare ye bere gendo okolesa jare ya kabina gendo okole kino simanyi wechuse because ye chayagala means that person takwagala because omuntu yandibadde akwagala naturally nga bwoli because yakukwananga bwoli singa yali ayagala webere dene teyandize jwoli kati omuntu bakugamba no chuka ochuke because oyagala omusanyuse oyagala olabike bulungi kuba eranga ye kyayagala what if it ends tomorrow nothing teri yo chintu chapri omuntu tasobola kwagala chintu luberera okugamba katonda yatutonda nga fa abantu tetusobola kumatira kintu kimu luberera ntoline bwakugamba nti no njagala oje wange ngo ina hips njagala wa mabina amanene era bwana amala na mabina ago kumala emyaka esatu ajja kulaba nga gamutami atenga ayagala muserebende kati gwe bwoba wechusa because oyagala omukolera amabina era ajja tuka gamutami your body will never keep a partner kobere musajja six pakazo ekifuba kye kinene will never keep someone because omuntu bwe lwagettinga use katonda yatutonda bwatyo nti omwana omuntu ali mukulya ebijanjalo sawa zimukome yahinza okubanga yegomba ekyennyanja nga because alidde ebijanjalo ebbanga ddene naye ate ali ku nnyanja yegomba bannange singa nfunako wendi ekijanjalo ekiri fresh that is how human beings were created so whenever you change your body to impress someone else era nekyo kyokyusiza omubajja tuuka akyetamwe ate nga wanekyetamirwa ajja kuvao nga ate gwewakyusa dda ngaoyagala sanyusa ye kiyinza okukubeerera ekizibu okuddamu okufuna ayagala ekyo oli kye yali ayagala ate ne bwewekyusa it comes with consequences I love you so much for being in my country respect until next time bye bye